Mwebale nyo okubanga mtu goberera nze wa Emmanuel musubira muri bulungi mwebale nya kadeke mtu wa tuli ku Uganda lifestyle tubatusa ku bimino kubanga manya Rose Constructions kuziro musavu mnena mnena chenda munya nzavu mwe mu chenda mutano kuzimba plan za mayumba nebirale bifanana ko ngebyo njagala okubategeza konti tukena kutunulya mudame msajja yalese nenge njagala muzika ono abade yita katonda omukuru besto bisaka obusobozi besto bisaka obusobozi omukuru nabadde akulira enzikiriza ya Unity of Faith Movement ebadde esangibwa ekapieni nabagambye omusajja ono yafa nga 14 yafa bulwadde bwa COVID-19 oyo yafiira mu Agakani Nairobi baamutwala ne bakyala be bana oluvannyuma lw'okumujjanjabira ko ennakasero ne bitagenda bulungi ne basalo bamuyingize Kenya gye yafiira eyo wabula okuva olamawulire ge ag'okufa kagabadde so secretive mpaka officially bagatwanjulidde over the weekend era n'ennyonyi n'ereeta omulambo gwe nene oluvannyuma ne bakutikka ku helikopita ne kutwala ekapieni abakulira kyaki famire n'abasinza gye babadde balindidde omukulu ono bisaka okulabika nti bamuwaliriza omukulu ono ku myaka 9 mugumu kwafiiridde 9 mugumu era nga badde amaze ebbanga yasemba kulabikira ku public news mu December eyo bwati omukulu n'afa yaleka ekirango kyenjagala tusomemuko katono loodi ono abadde mugagga nnyo tugenda kutunulira mu kirabo n'ebimu ku ebyo ebitontono ebyogaga byabadde alina bisaka bwati bwe yagambye mu kirabo kye bisaka yalese alamye omulambo gwe bagukaze buli mugoberezi anaagenda nga okusaba agulabeko ng'ekijjukizo kyokka wabaddewo okutya nti engeri engeri gye banaakazaamu omulambo gw'omuntu eyafudde corona kyabadde tekinnakanyizibwako wabula b'ebyolamu ne bakkiriza nti okukaza omulambo guno yadde nga mu gavumenti mulimu amalowooza agabadde gakiwakanyamuko oba mufuna bulungi nnyo ze zimu ku nsonga ziragambye bwe nyongera okwetegereza wano ku birala ebinaddako wabadde bawagira okukaza omulambo guno omulambo gw'obusobozi bagamba nti yadde mukama waabwe n'abaawummudde baagala emikisa okubagobako endwadde n'ebyokola bafukamirenga wansi w'endabirwamu omuli omulambo gwe basabe bye babeera baagala era abagoberezi babamatiza nti buli kye banaasaba kijja kutuukirira abakulira enzikiriza ya Faith Unity of Movement Unity of Faith Movement bategeezezza nti omulambo gwa bisaka bagenda kugukaza bagutereke mu kifo abagoberezi banaasobola okulabiranga era baagambye nti tagenda kukkirizibwa tagenda kuziikibwa ng'abantu balala era akulira ebyamawulire omukwenda abamuyita omukwenda Tulyamureeba yagambye nti kino bakikoze okusigaza ebyafaayo by'omutandisi w'enzikiriza yaabwe omulambo gwa bisaka gwakomezeddwa olunaku lw'eggulo ekyo mwakitegedde bulungi nnyo so mutegedde abasajja nge gye bateekateekamu ebintu byabwe baagala omuloodi ono yeeyita Katonda omulambo gwe begukazibwe guterekebwe mu ndabirwamu ey'enjawulo gubeere awo ku church ze we ziri ez'enjawulo then babe nga abantu mbu basabirawo era abenzikiriza abawera obukadde obutaano babamatiza nti bajja kusigala nga buli kye basaba kibatuukako ng'okufunamu akasente endwadde ebyokoola n'ebirala omwoyo gw'omukulu ono ow'obusobozi bisaka gujja kuba gubatuusaako buli kimu era ne bagamba nti talina kuziikibwako abantu ba bulijjo eddiini y'omuloodi ono awuliddeko nti yaakamalawo emyaka egiri mwana mugumu 41 years eddiini ono gyeyakabeera mu ggwanga wano kitegeeza yali yagitandika dda ng'ali myaka eyo ng'ataano n'agigunjaawo nebanga etambula 41 years ng'eddiini etambula emyaka giba mingi nnyo era ng'omukulu ono gwafiiridde abadde mugagga nnyo nga bw'okiwulira nabagamba nti yaleka ebyapa 10 mu 2003
mubanga agenja ulo muri Burundi, Tanzania, Uganda, ne Congo. Erebya kabino ko kutude business zeze njalo ze yaleka ebizimbo kuri business zeze njalo ko kutude churches zonna. Buli church ye wetu de mugwanga mweri eri kuchape chiri manjaga bisaka. Ge manyo tujaga badaina. Aina je bizimbo kunyoromo most especially mukagadi. Ntegede ko maina ne kizimbo mukagadi ngachiri chivaliwenga billions 10. Omusajja tawa akusaga oyo. So bwati bwali yafa COVID-19 yafira Nairobi era bamukomezaawo agenda kubanga azikibwa very soon. Naye tebajja muzika mwakitegedde wabula bajja musabira bakaze omulambo gwe ate abantu bagusabenga. Enkola si mpya nnyo abanadini ab'enjawulo ab'enzikiriza ez'enjawulo batera okuteekawo obukulizo ku nziika yaabwe. Oliagana bagamaze mu nkaze bukaza gye bali bagituze tutobole nga babakaza obulagamaze mu nziike ku kyaki abantu banajyanga ne basabangako nebawa emikisa obwo kitegeera. So bangi bateekawo obulombolombo bateekawo obukulizo ku maziika gaabwe naddala abantu abeerako nediriza abeera batandisewo ez'ebyafaayo nze wasomanira.